National Insurance Coporation ne Uganda Prisons bazze mu muzannyo gwa leero nga bayita wadde okwesogga oluzannya olukulembera olwakamalirizo. Wabula ng'omuzannyo guno gwe gubadde gusalawo Tiimu ekulembedde ekibinja. Tiimu zino zombi zizze mu muzannyo gwa leero nga ziwangudde emizannyo esatu egyasooka. Omuzannyo guno ogubadde ku kisaawe kya Kamwokya Community Center gugenze okuggwa nga National Insurance Coporation ewangudde ne ggoolo 49-4. Obuwanguzi buno butegeeza kingi eri ffe, butuwa courage to another games to come. Ne ba umpire ate nabo batwebaakidde nnyo ekitabadde kirungi ku side yaffe ng'abazannyi. Neffe kye tubadde tusaba ne game endala eddako, at least ko babeere fair. Kati National Insurance Corporation yekulembedde ekibinja E nga yakuzanya ne Temiseni eya Tanzania ekutte ekifo eky’okubiri mu kibinja B, ate Prisons BFK ne bannayuganda bannaabwe aba KCCA mu luzannya olukulembera olwakamalirizo. Semifinal munafu kangame simunyoma naye si waamaanyi kwenkanankana mupiira gwe nva kuzannya. Mmanyi nti nja kuba mu training yange ya final. Ezo mistakes entonotono ze twakoze tusooke tuzidongoseemu tugende okudda. Tujenga wetwaze ku leero naye kye twagala win against KCCA. Tiimu okuva mu Uganda, Tanzania ne Zanzibar ze zeetaba mu mpaka z'omwaka guno. Regina Naluja, NTV Akawungeezi.